Zari kuminanya omwezi gwe gumu ne bagamba kudde bane banvuma kirabe kyaddugalanga entima kirabe kibika abantu abakyali abalamu bwate simanya omuntu womubika abagenda kubagala ne bagamba atese mbika batannafa oyo yafudde dda manya omufune mubika zekamba buulire nabagamba wamama ku media chechiyo nze nali olumanyo Jaja wange andi sorumanyo kastankera ku matale nganti ona food lazima aba food nabagamba zindi chiwugweda mchale biwuguru byebyali kanga kakati nzore nabikoyo ulanya nali ku amini we nabikoyo yani oyo Tumwiine nze nali ntudda ku stulu chiro chiro ku stulu mukasigo kange chinamunyenye chibika nenchira banga chimpita ko nengamba Kanebake, chemangamba bakulu mbade samunda go mulambo guli mugwanga. Nenebaka. Bwenebaka went, nendota. Nganaba dole, nengeri neri isolimu. Nengamba yi, anaba nyone afude. Nganaba, bwezisa omu praba kulu naba geba na go mufari mugwanga. Nganaba dole, nengeri neri isolimu. Adinga dole, jivanda ze tamulia mumoto kasachi namaje. Nengita itakomu wa namaje ya maso gangi. Nengamba nyari neri isolimu. Akaluru, kakukira ku eri Tumwiine, nengira kumachia. Nga sinari na maso. Neba gano muata gede, Tumwiine ya kude. Abaje ganeba mvuma, kani mchemu netondere. Mujemu netondere. Kakari nesali musalesa wayo na. Tone chisura jakwa sangu saanti mto wa Museveni. Ya fudo wa step brother wa Museveni. Mwena mchima hindi uli step brother wayo tuveyo. Sikuwe mulamwa ogwande sewe na bijo njabiko. La kalturieno. Buji kubuji, buji kubuji. Oye, bali ya bachala ba watamogu. Kwa kubuji. Paya kubuli ya uli mwama tane sukari teka mwe ya fudemo gaga. Ebyenda mu bigabe, ebyenda mu bigabe. Atuina gabula nyamona abadde ne zifa. Baleka abantu baliye, Tumwiine yatulumye nnyo. Bannange Tumwiine, Tumwiine tavuma muntu. Njoba kuwasosa, Tumwiine tali kusanga. Njoba kukine, Tumwiine wafe. Bannange kakati, ekisinga okunneewuunyisa. Abantu bwe bafa, tubeera mu kwasita. Naye lwaki eggwanga lyonna Buli jepitira, bubali mukuseka. Amanyi kwa vito mtuju ya imbo uimba ngini tuwa wikola mu opposite nga tamanyi. Ntibiri kukeri abdano, simanyo mfana na zuena. Waluka gamba la kabina, kambala chivuga cha China ya gamba. Omuntu wafa, osanyu kanyero seka. Bola mpolo gombe jatoli na vau. Katibu ya ugele chigambecho omuntu wafa, osanyu kanyo, ero seka. Tiyamanya antio, unapurugenda kutuka. Wabe wafa, abantu basanyuke nnyo ebyaddala ate n'okusinika ebinnyo. Basinike ebyaddala Patrick Mwanje, muganda wange yekolera taliwa. Kiwuguru yatudde wano, Kiwuguru yejjere, banne muteeka ne Kiwuguru ku bunkenke yekolera. Kiwuguru, baba tuzatuma yekolera, yekolera, tugambye Kiwuguru. Tutambudde n'ebikopo tukoyi. Nobaga mutambule nabyo atali wotagwirwa muti kakati olunaku olwalera abatambula n'ebikopo byabwe byenenywa kuji abatambula n'ebikopo byabwe today bebanywa kukuji kakati mubadde mwagala nzire kani okuleka kubanga confirmed gwensonga mu olugalo tawona abaye nzire kani okuleka Kubanga, mwiza mwenoka mandida mwubike salimu saloyo na mwubika da ere sawa yona. Mkulu agenda kudia chemfa saizi njenti oyo ya fa. Kakati, mwubade mwagana nsonge mwani orunwe. Kwe mkwata mwa mwurunwe le kusonga mwa mwani. Tawona, mwubade mwe mkoyani omulano. Mkoyani, mkoye, mwubuli rani kwe mkoyi, msonge mwa orugalo. Shii. Kamba buli le bantumwe mwatu sina. Bantumwe mwatu sina. Enfasa mweziri jagusibuwa. Tuli kuwe mbutu. Kakati, wesoka webuze. Echaru wechisanyu kide.
Nga omukongozzi afudde. Omukongozzi naye senkulumandwa bwalifa. Omukongozzi afudde naye senkulumandwa bwalifa. Museveni, do you copy? Museveni, do you copy? Okimanyi nti olaba tusanyuka nga ejenti wa afudde olugwe Kabatumba, olaba tusanyukira enfa ya Katumwa, olobwe Museveni ate natera okubika naawe ekiseera tekiri wala nnyo. Natera okukubika ekiseera tekiri wala nnyo naawe essaawa yonna natera okukubika. Waliwo ngambye jaziro bika Katumba wamala. Katumba wamala tumuleke yeddofe waffe tumuleke tumulabudde ye akoze ki agaanye. Waliwo ngambye bika nnyoko ya fadda bambi. Walwa lechangama nawe, olifirwa kwa kumutu, na ulira, opufa, bekuruma, wabikanyo, awaye naremu, olifirwa kwa kumutu, nafirwa mama, nafirwa tata, kati mhumo kufa kuli numemeka, kwa numaru madda, matabarita nabu Kenya, haliba kuwano wafe. Matabarita nabu Kenya, bahaliba kuwano wafe. Matabaya sini kauma, bahaliba kuwano wafe. Kakati mbulida, okufa, kuna numira wanga umuhu. Muna olizika kwa omuntu n'olumanzi boloza nsokuluma omuntu yenna okusinga nnyabo kwe nazika. Boloza nsokuluma omuntu yenna. Kikafuwe temudda onze kuntiisa era wane wake waffe leero public holiday era njagala mbategeeze nti emirimu gyonna today overtime. Emirimu gyonna overtime era buli ampita ku kivvulu kye nti yeekolera jangu okolenga stage manager jangu mbalire ekivvulu kye mugamba bwensi gyolina kunsasula overtime emirimu gyonna overtime wano ewange public holiday mu kasigo kange wano ewange public holiday mu kasigo kange temudda nga munakuoge naawe olifirwako naawulira okupayo kuluma wonze ndi mulekwa saidi ne saidi muliji yawa mulekwa nina kapteni mulamba mukirabu yawa mulekwa nze gwe muzanyirako ndi kapteni mulamba kakati mmwe mututta ne musanyuka nnyo ne mutikka n'ebinnya mmwe ne mufa fewe tubika ne munyiga kati Museveni abise mbono yafudde kansa wa muluto tubimanyi. Awo natuwaba gamba antie mbisi welie vyana vye mbuzi webikuwa echidaka kulia vyana vye echane cha semba yoko liwa vachi itanga yako wone chino vachi lidetufu de kuwanga yivachi kwa kuwa minister nechekala kasa nye nechigama antie wowe otu gobye na yeba ntu wakukoye na gamba oke wachiba anko wa maze kukugoba buli jongo ngurumisa wakikwe amunyiga gosa gani nache marida yowe likaguta msefe ni mbizi kasteri biana vye mbuzi echiba chidaka kulia biana vya yu aliruda wea tusini kilangevi nyonti muina right to shoot to kill.